Abayizi asoma 12 batikidwa ku Cavendish University e Kansanga nga bagusa masomo ag'enjawulo nga bafunye degree, diploma ne certificate. Omukolo okoleddwa Minisita okuva mu ofiisi ya Prime Minister Mary Karoro Kurutu nga amatikkira gano ag'omulundi ogw'omukaaga. Minisita agambye nti omuwendo gw'abayizi oguyingira mu yunivasity gweyongedde 9% nga kivudde ku nkola ya gavumenti eya bonna basome nga waliwo obwetaavu obw'amatendekero ag'obwannannyini okubeerawo. Ate gavumenti ejja kubeera nga esapootinga university education oba ya private oba ya gavumenti yunivasity yonna egenda kuyongereramu ddala amaanyi naye we tutuuse nga balina Uganda. Hakumiza avuka watayina mirimu nga gavumenti bwegenda maaso n'okugula amakolero. Era pulezidenti agezeko okulaba nti amakolero industries tufuna industries nyingi kubanga wetufuna amakolero amangi abaana bagenda kufuna emirimu. Ya Chancellor University eno era nga yaliko President wa Tanzania Benjamin Mkapa asimye abazadde bana Uganda olw'amaanyi ge bataddemu okulaba nga baweerera abaana aye n'akuutira abatikiddwa okufuuka ab'omugaso mu bitundu gye bava. Greatly honored and humbled to preside over this graduation ceremony. It gives me great satisfaction to convey congratulations to each one of you. Thank you to the parents and sponsors of the graduates. Kama wange yafane ano pesika wese era nkolanga assistant nkolanga ADC we kusawe neyanziza nnyo neyanzege afande lwaki lusani kituseeko tebaza mukama olw'omukisa gwampadde sobodde okugraduatinga olunaku olwaleero ndi musanyufu nnyo kanesimeko nabo bandoota banange bituufu ndi musanyufu nnyo abawala amuwanga omulanga gwenyinza bakubira nti bw'oba oyagala enkyukakyuka mu bulamu obwo kikolere. Ye Protasia Begumisa nga ye pulezidenti w'ettendekero ly'ababaliza ebitabo era Institute of Certified Public Accountants of Uganda akubiriza abazi b'ebitabo okuyingira ebyobufuzi basobole okuyamba mu nsonga z'embalirira n'amateeka agafuga abazi b'ebitabo. Bino abyogeredde ku matikkira g'omwenda abayizi 5-6 bwe bafuukidde abazi b'ebitabo abajjuvu ku mukolo ogubadde ku Imperial Hotel mu Kampala. Begumisa agambye nti balina bannabyafuzi abazi b'ebitabo 4 bokka mu Paalamenti bwatunakuutira abamu ku batikiddwa okuyingira ebyobufuzi basobole okuyamba mu kuyisa amateeka agabalwanira n'okulwanyisa enguzi. Bwakawuntanti tikumala, beetaaga kusoma leadership, beetaaga kusoma ebya tekinologia bituyita IT babeere abantu abategeera ebintu bingi. Ku bayizi abatikiddwa 229 bafuuse ba certified public accountants bayita ababazi b'ebitabo abajjuvu ate nga 32 ba accounting technicians. Oluvannyuma basazeeko eki okwekulisa era eyali omubaka wa pulezidenti e Kawempe Edward Ssekabanja n'abakuutira okubeera abeerufu okwewala enguzi. Abeerufu ate nga bakola accountability ate nga tebatekamu nguzi omulimu gwo batosawa nguzi oserwegwa nga lekugenda mu maaso. Shamshadi Nalujja ne Judith Nalugwa be bakusakidde eggule lino ku Rabukede TV.